Balamusizaako banyabala bassebo mwenna buli omu akatambi kano kyokka nakusanga gy'otudde gy'owangalya Kansula TV bulungi mugye baliko gye mutuusaako engalo. Nze Kipayopayo n'obubaka bwe saagala busule nga njagala abantu okutegeera okwetoola eggwanga lyonna saako naawe baganda beeze eŋŋanda ze ŋŋenda okumenyako wano wansi. Njagala mumpitire wano Oweekitiibwa Dan Mulika, Oweekitiibwa Israel Mayengo, Oweekitiibwa Jjajja Wisiramu Kasimu Nakibinge saako ne bannayuganda bonna ab'ensa abaasigala mu Uganda nga ggwe bukyanga Nnyandi Yosofeeri ajja mu buyinza tomusinkanangako tofunanga kifaananyi naye naye nga yali akubiddeko essimu n'ogaana omumiitinga oba yali asindiseeko ba agenti be ne bakwogereza okumusinkana n'ogaana ng'oli historical ng'omanyi byaffa bya Uganda ng'oli mu Buganda oli mu Busoga oli mu Bunyoro oli mu Amambuka oli mu Ankole oli luddawa nga ggwe wagaana okusinkana Museveni mu bulamu bwo. Eno video ngikoze ku security alert yiyo saako ne bannayuganda abagenda ojjula gye nabo bali gye ne basanze. Y'ensonga lwaki nze Kipayopayo bategeeza ensonga zino kati kansooke n'eyo. Alright, mu nteekateeka namutayiika Museveni gy'alina essaawa zino ng'ali mu kutya nti emyaka gimukeeyeeko ate ng'alaba abantu baalese oba bagenda okulega emabega. Windows zaabwe nabo si nnungi nnyo mayiba mu system ya Cell Account Educated Cow engeri gye beewasaamu ne beezaalamu DNA zaabwe ziba nnafu nnyo kati entegeera ntono nnyo kati atya nti bahistoricals bonna abakyaliwo bayinza okuleeta obuzibu singa abeerawo political conflicts eziriwo. Kati ye kyayagala kyekino nga sinagenda ku security alert naye gyonna kyekizingira kyayagala kyekino. One, akimanyi bulungi nnyo nti singa Uganda egwamu butabanguko essaawa zino bahistoricals bajja kukola kyamaanyi nnyo okukondeminga Museveni ne gavumenti ye ku bikolwa bye bakoze bannayuganda era nga bajja kuba nga boogera ng'omupiira tebagunzikira ku NRM nga bakondeminga NRM ne bwe kuba nti kuteesa ggwanga kudda mu nteeko bajja kuteesa nga tebakkiriza muntu yenna yefaananyiriza ku NRM bwafamire ya Museveni oba omuntu yenna ali mu NRM kuba nti atwala obuyinza oba nti yenna ali mu sigala mu buyinza ng'efuga. Ekyo ye koodi y'alina. Akimanyi nti abantu bajja kuba tebali willing ku sidelininga na NRM leading people oba NRM wantu wonna ng'akimanyi nti bajja kuba sidelininga ne abantu abapya naddala nga Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abakulembeze abalala bakyalinamu ensa entono kati abantu abo ayagala bajjawo. Lwaki ayagala bajjawo? Nkugambye nti akimanyi nti singa wagwawo na political instability mu Uganda abantu bano bajja gamba ekimala kimala olw'okuba nti public yamanyi basobola okuyimira ne boogera buli kintu kyabadde abala ne kikyuka. Kati kyayagala okukola kyekiwa ayagala abajjewo before oba after elections abajjewo abantu bali kusiŋŋana buzibu mu maaso eyo kati alekewo enkwezengeze yali azimbye ebyobufuzi ezibadde mu opposition naawe bwe yasobola okumanipulatinga n'abalekawo nga abamu bahistoricals abamu bamanyi naye nga bali awo balininga ne Museveni abo babalekewo nga bwe tuba tubasomera abali mu opposition n'abaana abali Emmengo ne bakatikkira bwakabaka obw'enjawulo bonna nga bali NRM leaning bayagala okulekawo awo ng'amaze okujja bano bahistoricals betumanyi bakagubiiru ng'abajjeewo. Kati wano wali okule n'okukomba essowaani nyongera okujjukiza bw'oba oli historical ng'ova mu Buganda ng'ova mu Busoga ova mu Bunyoro ova mu Ankole ova mu Bigisu Karamojja weeyonna ng'okyaliwo nga Museveni yali akubiddeko essimu musinkana n'otakkiriza oba yali asindiseko ba agenti be okwogereza omusinkana n'ogaana kitwale nti Museveni amanyi nti temumwagala ate era mulina sayidi gye muwagira nti yasuubira nti singa abagwa obuzibu essaawa zino musobola okusidelininga n'abantu abaagala enkyukakyuka ng'ate yali amaze okuzimba empaye ey'abasympathizers abali mu Uganda yonna. So kati buno obubaka njala bubasindikira mwenna ba historicals okwetoola eggwanga mwenna njala bategeeza mubeere careful nnyo wa gye mulya gye mutambulira
jemusula abantu bamudiringa nabo olw'ensonga nti already Museveni yasindise dda abantu be batandika obbalinnya akagere. Mu bano benjagadde okumenyayo abatono ennyo bwe mmenya amannya gano gagenda kubeera 3 naye njala kitwala nti buli historical yonna gy'oli mu ggwanga wana amannya menyeeko 3 gensobodde okufuna naye gwe omanyi nti oli historical mu Uganda. Be very careful. Kati jjajja Obwisilamu Kasimu Nakibinge taata wange jjajja wange nkusaba wonna wooli weebeereremu. Akasajja kakutambulirako 24/7 kakwetaaga kujjawo. Owekitiibwa Katikkiro eyawummula Owekitiibwa Dani Muliika wonna wooli taata wange nkusaba weebeereremu. Museveni akimanyi tomwagala tokunkuwa historicals abakyalina sound mind. Owekitiibwa Israel Mayengo wonna wooli taata wange naye nkusaba weebeereremu entambula yo endya na buli kimu kuba Museveni akimanyi bulungi nti omumanyi omanye ebikolobero bye baakola mu nkiiko zonna zonna ez'okukyusa gavumenti ezasookawo waziri buli kimu okimanyi nti olw'okuba nti osiize tekitegeeza nti amanyi nti omanyi so amanyi nti mu bantu basobola okuva ne mwogera ensonga eggwanga ne liziwulira. Kati na kino kigenda kuba nnaddiini munnaddiini era ng'omanyi nti gwe ndowoozayo nga toyagala Museveni era tomusinkanangako wadde n'ofuna naye ekifaananyi naawe weegendereze nnyo mu kereziya gy'oli mu kyaki gy'oli oba muzikiti gy'oli naawe kimanye nga tosinkanako Museveni ng'ali akwagadde okunoonyako bakusindikidde bambege bakusange boyogerezeganye nawe musinkane n'ogaana naawe koza kamanyi ng'akoza nawebbwa nammwe abatambulirako. So obaka buno njagadde bugende eri mwenna Bannayuganda n'aba historicals. Kankazi mu Luzungu. This morning I've gathered the information that Museveni is planning to eliminate all the historicals who still know about the political conflicts or about the political situation in Uganda. All along Museveni has been trying to reach out to all historicals to compromise them, but some historicals they refused. But I'm here to inform you that if you know that at one time Museveni called you and you refused to meet him, and even at one time his agents tried to approach you to set out or to arrange any meeting to meet Museveni and you refused, just get to know that Museveni right now, he knows that you don't like him and you don't support his government. So in case of any political uprising or political conflict in Uganda, you'll be sidelining with the opposition or change of government. So he thinks that if anything happens right now, his family or his regime is going to be in the big trouble because of you, the historicals. So if you know that you are historical from different part of the country, please be very careful, because Museveni is prepared to eliminate remaining historicals. He had tried since 1980s to eliminate one by one, but he still have historical outside the country and within the country. So I've already mentioned the 3 people who are on hit list. They should be very careful. But even those from the northern part of the country, in the western side of the country, in the eastern side of the country, be very careful. If you know that you're historical and you don't sideline with Museveni and his regime, be prepared that Museveni is about to send his assassin group to eliminate you. Be very careful. Our grandees and our historical people are still many in the country. So jagadde obaka buno obasindikira butegeere. Nebesose kumenyako kuliko Jjajja Obwisilamu Kasimu Nakibinge, Owekitiibwa Israel Mayengo, saako n'Owekitiibwa Jjajjaffe Kasimu Nakibinge, Owekitiibwa Dani Muliika ne Owekitiibwa Israel Mayengo. N'abalaba n'abagwa mu kibiki mu kiti ekyo mukitegeere nti akasajja kano kaagala bajjawo. Ekino mbenga mukimanyi kyenjagadde okusoosa sikutala ati mukitegeere bulungi nnyo nti akasajja kaagala bajjawo, tekaagala kulekawo mmwe, kaagala kalekewo bano bakatikkiro bakabaka be kaalekawo abali enale muliiningi, bannabyabufuzi bonna be kaali kalesewo abali enale muliiningi, nga in case of anything era omupiira baguza bagumba mu kimu NRM n'okukotera akadingidi NRM nti singa bazeewo obwotabangako mu ggwanga takyayagala ba historicals bavaayo basobola kudecidinga nakola ki kukyusa ggwanga eyo buyinza. Eyo information yenjagadde obwasa kyolitalaati eri mwenna ba historicals amanyi ebyobufuzi mu ggwanga Uganda yonna gye muli mubeere nga mumanyi bulungi nnyo. Ebintu bino mbyogera ng'ebyokusaaga, nina mwe nkimanyi mumanyi be ngamba ebintu bino
mubere very careful gye mulira gye musula ne gye mukolera olw'ensonga akantu kavudde kwanjula kati katandise. Museveni ali mu nnaku ze zisembayo nti atya okufa ne Buyinza kubanga akimanyi ensi ye mukoowa. Awo nvuddewo kantekewo Secretariat y'okubiri. Secretariat y'okubiri njala muntagingire Inspector General of Police Abbas Byakagaba. Njala muntagingire akulira Ssemwai oba DS n'akulira ISO. Njala muntagingire akulira amakomera mu Uganda. Babere katambe kano olwa Secretariat njagala bannayuganda bategeere. Nga twolekera akalulu akazibwe nnyo nga ne Museveni kennyini yakatidde ng'akimanyi nti essaawa yonna kaggwamu akake. Era nga bwe mbadde nze kuba programs ez'obuyeekera ezaaki ez'ebijambiya biki kati njala bategeeza mu butongole poliisi SFC DIS SMI ne ISO ne police ne crime intelligence n'aba ghetto structures za damulira bali mu nteekateeka eddambuto okuttukiza okutema ebijambiya. Wiiki eno gye tufundikira mu nnaku 2 emabega abateesiteesi b'ebijambiya ekisinga okwewunyisa pulogulaamu zonna bazikolera ku police headquarters e Naggulu. Nkiddamu abateesiteesi b'ebijambiya n'okutemaatema bannayuganda pulogulaamu zonna bazikolera Naggulu. Wiiki eno ku headquarters e Naggulu poliisi ne ba state agents bagenze mu makomera ag'enjawulo ne bajjayo ba high profile criminals abamu nga bannansi abamu nga si bannansi naye nga baddugavu mu langi nga baddugavu bannaffe n'abajja mu makomera ag'enjawulo n'abaleeta e Naggulu n'abateekaawo n'amalo babriefinga n'obawulira kye bagenda okukola. Naye ng'ekikulu kya byonna abantu bano bawadde mission yakutandika kutemula bantu mu bitundu Kyagulanyi gy'asinga obuwagizi. Muno mwe muli Buganda, mwe muli Busoga, mwe muli West Nile. Niyo okusinga baagala nnyo Buganda ne Busoga. So anytime from now bwe muwulira nti ebijambiya batandise okutema abantu temwebuuza bani abatema. 1 police post zonna ewagenda okutuuka obutembulu bw'amajambiya ba OC bamanyi, ba DPC bamanyi, ba RDC bamanyi, ba RCC bamanyi. Era mwejja kwewuunya nti abantu bano batemera mu time nga ne poliisi yennyini bagaa nti yeebase teriiwo kubanga baba bategeezezzaako kye kigenda okugenda mu maaso. Kati ebikolobero byonna eby'okutema bannayuganda mu budde buno bwetugendamu essaawa zino Inspector General of Police oteekeddwa okuba nga information eno ogimanyi, Christopher Damulya information eno ogimanyi, Muhoozi Kanyarugaba information eno ogimanyi, Nyandi Osoferiti Bahabula Museveni information eno ogimanyi, Kisawo Vugafuto badde Ggulu gy'obeera nti bakuzaala Ggulu ng'olina kubeera Mogadishu ewammwe e Somalia information eno ogimanyi nti mugenda kuddamu okutema abantu. Ekyobuyekera kyonna kikubye nkiddamu ekyobuyekera kyonna kikubye era mwadibye nakyo bwe mbadde muteeseteesera mu Buganda bwe mututte mu Bunyoro bwe mwali mututte e Busoga nti bateeke ebibinja byebayekera ekyo kyonna kikubye n'ekiyiwa ekyo Joshua Ddiro nakiye kati n'ekyebijambiya kankiyiwe ng'obudde bukyali ensi efune obuweerero kubanga tetugenda kubeera mu kuyiwa musaayi mpaka. Eyo enkola yammwe ey'okutemula abantu ne mwebuzabuza nga bafukaana n'abantu waliwo ab'ebijambiya temubamanyi nako nga babeera Naggulu oba babeera ku Ssemwai Embuya bava ku crime intelligence gye babeera ekireka nga mutandise okutema abantu bino tetugenda bikkiriza. Nze omulimu gwange nagwewa exposing regime na bikolobero ki byekola ne ba comrade kye bakola. Kanjala tegeeza general public nti essaawa yonna obudde bwonna campaign bwe zitandika muyinza okutandika okuwulira ebijambiya across Buganda, Busoga ne West Nile. Naye bwe njogera regions ezo tekisevugadinga regions endala basobola okudivertinga ne batwala mu regions endala ngera batargetinga ewali stronghold za president gamba ng'Ebunyoro gamba ng'Ekasese. Ekyo kyo bagenda kikola kati nsobola okwogera n'entaasa ne bagenda bakikola ewalala. So ekyo mukyetegereze bulungi nnyo. Ekirala balina obutujju obuteeketeeke obwokwagala okutega bomu nakyo nkiddamu nakibagamba. Era wiiki ewedde mwalaba nga American Embassy eissuinze security alert nti abatuuze bayo begendeze gye baliira gye basula gye batambulira esuubira nti wayinza ogwa obutujju
obutujju buno bwefaanaganyiza n'obwa James Birungi bwe yali ateekateeka mu Kampala bomu ezaavuga. Bano baagala kuseetinga bomu ku laale ez'amaanyi bakuba abantu baggalewo laale bo bakole kye baagala okukola. Bagambe nti eggwanga liri mu katabanguko, bateekewo state of emergency, batandike n'okukola ki okendeeza campaign trails oba okendeeza namba y'abantu abalina okuŋŋaana mu bifo ebingi, kubanga ekyabadde nate tekyabatiisizza. Ne president bwe yabaddeko embala kyabatiisizza. Kati njala mutegere bulungi nnyo nti abasajja bali mu panic. So nakyo kankyogere mu Luzungu. I'm here to inform the general public, mostly people who reside in Uganda, Busoga, and in the northern corridor of West Nile. Please be very careful. As we speak right now, police, in conjunction with the CMY, that is DS currently, ISO and SFC, on orders of Muhoozi Kainerugaba, Christopher Damulira, Salimu Sare, and their head of criminal regime, Nyandi Osoferiti Abro Museveni. They, plus the Inspector General of Police, they have instructed their agents in security, mostly in police and in prison, to bring out all the high criminal profile criminals from different prisons in Uganda, and they were sheltered at Naguru Police Headquarters. They were briefed how they are going to carry out their assassinations or the Gambia operations during the campaign time. This happened this week, and all high-profile criminals, they were dispatched in different areas of Buganda, Busoga, and in the northern corridor of Uganda, where they are going to terrorize Ugandans using pangas, what we call the Jambia. So this trend has been there during the Kaihora's regime, and now it is back on the mission because they fear that they might lose elections, but they want to terrify people or to terrorize people during the campaign. So please, I'm informing the public, mostly people in the areas which I've mentioned, be very careful because the regime is in panic. They are willing to do each and everything according to their plan. These people are not civilized. These people are rebels. These people are terrorists. They can do whatever they think, which can keep them in power. Right now, they know that the international medias, they have shifted from Uganda to the ongoing UN Assembly in the USA and other parts of the world. They know that the world is not watching, but I'm here to inform Museveni and his group. The world is watching and the world is following the political situation right now in Uganda. So whatever you do, make sure that you are watched 24/7. And there is ongoing village to village arresting NUP supporters by the police. But this week, the Inspector General of Police came out and said that it is illegal to arrest people who supports any political party because it's a political politics time now. People, they are free to campaign and to assemble and to do whatever they do, which falls in the arena of politics. So police right now, they are using this opportunity, moving around village to village, arresting all those supporters belonging to National Platform right now. So I'm informing the public that whatever comes right now, be aware that NRM, Museveni security agencies, including police, they are the one behind all the atrocities which might happen. But unfortunately, I've come out to expose the regime on their plans, but please stay alert. And the reason as to why the Uganda Electricity Board is over switching off internet because they don't want Ugandans to witness the masses of people who gathered in Inated and those who are willing to gather during the campaign trail of National Platform countrywide. That's the reason as to why power is off and on in Uganda. Can you imagine that some places in Kampala, it has now taken 7 days without power in those areas, but mostly in Kampala, Wakiso, Mukono. Some villages and some parishes have taken 7 days without electricity because they fear that people, they will be watching that news and the government will be exposed, that the government has no numbers as we speak right now. So please
take this message seriously and share it to each and every Ugandan, those who are peace-loving for God and my country. Take care of yourselves.